No one could have dewa bad dewa, even to be zenga, bidu miralumira, and gatwe, rumaruma, and newari, been to winji, you get dwab, been to winji, we call it dwana, yo, yao, you bad debi korewa, or wembera, eva dewa. Norensonga, yo, to put there, or call a statement, cheno, natuka, tirizanti, dala tugenda kubanga, tutambula, ngatutambulira wamu, eranga, tukole, yabana Uganda, yabat suviramu. Obukulembeduze, obwamu zanganda, chiba chitegeza, nti wabeerawo essuubi ddene nti abawagizi tugenda kuba kumakuma okubazzaamu essuubi nti tusobola okubanga enjawukana ziterera era ekibiina ne kigenda mu maaso. NUP kibiina kibaddewo, kibiina kikyusizza obukulembeze, oboolyawo waliwo ebintu ebitatambula bulungi mu kukyusa obukulembeze, naye bwe tuba nti olwaleero tuzze tubimulungula munda muffe, tuba tubimaliriza. Era tuba tetugenda kuba nti tusuubira nti ate gunda javaya gamenti siri mumativu. Fenga NUP tuli basanyufu nti oboolyawo bannaffe abo beekubye mu kifuba era nabo ne bakiraba nti kiba kirungi nnyo time netuuka ne mukwatagana kubanga nga bwe tuzze tuwulira ensi ffe tetulina kikyamu kyonna kyonna kye twakola oba kye tukoze byonna bitukola tubikolera musana ate tubikola byonna nga bikoberera amateeka. Olwekyo baganda baffe abo gye buvudde awo batutuukirira ne twogeramu nabo kubanga ffe tulusivinga buli omu yenna oba twaniriza buli omu yenna gwe tuba tufunye obutakanya naye ne twogeramu naye oba ne twogera n'abantu bonna bonna kubanga tuli National Unity Platform ate tetwagala kubeera National Unity mu bigambo wabula ne mu bikolwa. So kirungi nnyo tubavuddeyo ne bategeeza eggwanga nti bye baali boogerako oboolyawo waliwo abaali baali bateekamu n'okusingira ddala state era bwe twali twogera nabo bwe batunyonyola state bwe yabakwata ne bakozesa byonna bye baakola naye katutambulira wamu. Munange ffe nga bwe tuzze tugamba abantu naddala president waffe abantu balabira ku bikolwa byabwe kati bavuddeyo ne bategeeza eggwanga bino ebintu engeri gye bigonjoddwamu era bannayuganda bajja kuba babatunuulidde era nabo kye tubagambye mwebale nnyo okuvaayo ne mutegeeza eggwanga ku nsonga zino naye abantu bajja kuba babatunuulidde bye munaakola gye bujjawo mu maaso. Sinze ng'omuntu naye ng'ekibiina tujja kuba twogera tulabe engeri gye tusobola okutambula ne bannaffe abo n'abalala bonna bonna oboolyawo eira abaali tebalina butakanya naffe oba ebirala bwe bityo.